akutebendera ye NRM okuvuganya ku bwaka bwa parliament municipality y'Ekira Emmanuel Katumba agamye nti obubenje bubadde bususse ku luguudo olwo. Ate asinga obutomu n'okaano lw'obwa president John Katumba ye olwalira atabukidde akakiiko ak'ebyokulonda ng'agamba nti tekakyayagala kuwuliriza nsonga ze. Katumba okuva mu mbeera olunaku lw'eggulo yagenze ku kakiiko ak'ebyokulonda n'abategeeza nti waliwo abaserikale abaagala okumutta akakiiko ne kamulagira addeyo olwaleero wabula watuuse ku kakiiko k'ebyokulonda mpawa amufuddeko. Katumba bw'ati agambye nti kaakano asobeddwa ekkanne mu kibira kubanga tayinza kudda mu kakuyege ng'akimanyi bulungi nti obulamu bwe buli mu katyabaga ate nga tewali amuyamba. Siri mulungi nnyo mu kukaaba kubanga nze embeera yange simanyidde nnyo kaaba. Ab'ebyokwerinda batulemesa okutuuka eri abalonzi kati tebakyaswalirako ddala, batugaanidde ddala okuba campaign. Okutandika n'ejjo mwandabye naye sirina kalungi ke najjeyo banneekweka bwekwesi. Bangambye jjo komaolero lero nkomyewo nera terike nfunyeyo yadde n'akalungi. Abantu baayo tebaliiyo, kasi bakakugamba tebaliiyo, tetuliiyo tetuliiyo jjo twa chairmani ne bakamissioners bonna babadde tebaliiyo. Bo bennyini ne bangamba tuwandikire nkya kusaawa nnya. Lwaleero lutuuse ng'akakiiko kennyini ne kangamba tetunneetegeka. Wabula omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Bukenya agambye nti Katumba w'atuukidde ku kitebe ky'akakiiko babadde n'ensonga endala zibakolako munda era n'ategeeza nti bakumuwandiikira addeyo w'abasisinkane. Omwami Katumba yasabye okutusisinkana, kituufu ya naye tetusobodde mmusisinkana leero, akakiiko kajja kumuwa olunaku n'obudde kubanga kande tuwafe ate era tumusisinkanyeko. Olw'okuba leero tetusobodde mmusisinkana, tujja kukola enteekateeka endala. Sera kyadaagala tetubadde tuwuliriza misango oba kwemulugunya okukwatagana n'ebyava mu kusunsulamu nga tetulina obimaliza kubanga okulonda kutuuse. So Mwami Katumba ajja kubanga ensonga ekolebwako kuba yatuwandikidde mu butongole, akakiiko kajja mufunira obudde kawulirize ensonga zera kazikoleko. Ata kutebendera ya Democratic Party ku bukulembeze bw'eggwanga Norbert Mawa asabye abantu mu bitundu bya Nkole bayambeko omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Museveni okuwummula mirembe nga bakuuma akalulu mu kulonda okubindabinda Uganda efuna omukulembeze omulala alina ku birowoozo ebipya. Norbert Mawa asinzidde mu kitundu eky'ebuteraniro mu disitulikiti y'e Rwampara bw'abadde anoonya akalulu n'agamba nti omukulembeze w'eggwanga aliko kaakano yeetaaga okuwummula mu mirembe ku lw'ebiseera bya Uganda eby'omu maaso ebinaabeera ebitangaavu. Omuntu aje nayogera ku nguudo za kolas mukaseera kano omanye nti omuntu n'akuwa engatto ennungi ezya olina akaggwa mu kugulu, kyekyo kyambala n'onyumirwa olina kusooka kujjayo akaggwa olyoke otambule bulungi. Mulekeraawo okuleka abakulembeze ne babeesibyako, mujjukire ebyafaayo bya Uganda, ebyo bye byange mujabijjukira. Ate akwatidde ekibiina kya Alliance for National Transformation bendera ku bukulembeze bw'eggwanga munnamagye yaganyuka Meja Jeno Omugisha Muntu Oyera yeekokodde Paalamenti y'ekkumi agambye nti yekanaaluzaalawo ebizibu byonna ebiri mu ggwanga lino olw'okukkiriza ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga okukuutizibwa n'okugibwawo. Mugisha Muntu asinzidde Zigoti mu bitundu by'emityana n'ategeeza nti ababaka ba Paalamenti baweebwa ensimbi nnyingi okujja bw'ekkomo n'okukuutiza ennyingo 12 bba mu ssemateeka w'eggwanga lino era singa tebaali bo singa Pulezidenti Museveni talina ku lukalala lw'abagenda okuvuganya. Ne bakyusa eky'emyaka kajjeno Museveni akomyewo ate ayagala mu muzzeeyo. Tubasaba ennaku z'omwezi 14 January mukole ekintu eky'obuvunaanyizibwa, Jeno Museveni mumuwumuze muddembe nga muyita mu kaluulu adeeka awumule tutandike essuula empya. Ekisanja tukizzeewo mu constitution yena n'aba akomyewo abazze president tumanye nti ne bw'obeera omulungi otya bw'omala ekisanja ekisooka abantu bo nga bakwagadde ne bakusindika omulundi ogw'okubiri tosusaawaawo ng'okomaawo omulanga ayingira nga batambuza eggwanga. Ebyo nga biri bityo omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde nti olunaku lw'enkya wakutuukiza kakuyege we okunoonya akalulu oluvannyuma lw'okuyimiriza mu kakuyege ono okumala ennaku nga munnamawulire gw'abadde atambula naye yakubiddwa ekintu ekyamubeeteesa omutwe poliisi kyerumiriza nti kyabadde kakebe katiyagaasi. Bino byaliwo ku Sande gye tukubya amabega mu bitundu by'ekyabakuza mu kibuga Masaka bwe baali boolekera disitulikiti y'e Rwengo okunoonya akalulu.
Kyagulanyi Robert Ssentamu agambye nti unaku lw'enkya wakolekera district ye Kalangala ate ku lw'okuna wakugenda mu district ye Bukomansimbi n'Empigi. Kinajjukirwa nti akakiiko k'ebyokulonda kaweze enkungaana mu district 15 ng'akakiiko kalumiriza nti kino kigendereddwamu okutangira okusaasaana kw'ekirwadde lumalabantu ekya COVID-19. Wabula Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina kino e Kamwokya mu Kampala agambye nti ne district ezo gye baamugaanyi okutuuka wakusala amagezi atuukeyo. Emukono bwe twagenda okwogera n'abantu akakiiko k'ebyokulonda kaali tekaweze campaign, naye mwala ba polisi n'amagye bwe baakuba abantu ne bakubatyagasi wona ne batemesa okwogera nabo. Emushere ne Kazo baali tebaweze campaign, naye batemesa okwogera n'abantu. So oba baweze campaign oba tebaziweze, ffe tujja basalako, tujja batuukako mu ngeri yonna. Oba batuseko scientifically, oba technologically, oba physically, tujja batuukako. Kyembamanya tujja batuukako mu style gye bayita Robert Dobbs style. Kamala byonna wa Buganda Kyahuzibita Mayiga akuutidde abafumbo okubeera abeetoowaze n'okwewaayo n'okwewangayo okuyiga ebintu ebipya buli kadde okusobola okunyweza obufumbo bwabwe. Omu mbuga Kyahuzibita Mayiga asinzidde ku kigwa ky'abajulizi ku Basilica ya Munyonyo ku mukolo engineer Robert Michael Kikozi kwagattiddwa ne mwana munne Edina Paul Birungi, ng'ono ye muwala wa Kapiteeni Edward Francis Babu, n'abuulirira abafumbo bulijjo obutatambuliza bufumbo bwabwe ku bitiibwa n'amannya g'abakadde baabwe, wabula obufumbo bwabwe babuzimbire ku bwetoowaze era n'akuutira abavubuka obutatya kuwasa kubanga kiraba ekiva eri omutonzi. Era ebitiibwa by'abanoko n'abakulu abali wano nabyo si bye bijjo bakolera obufumbo. Obufumbo bwetaaga bwetoowaze, omwetoowaze amanya era nakkiriza ensobi ye. Omwetoowaze yeetonda addaabiriza munne amulowoozaako. Omwetoowaze abaako ekintu ekipya kyayiga. Robert, omubufumbo oteekwa okubaako ekintu ekipya kyoyiga buli kaseera, kubanga mu bufumbo mubaamu ebikyukakyuka nga weetaaga okuyiga. Tolaba Edina bwali omulungi omuyitirivu, naye jagenda akyuka emyaka nga gigenda giyita obwekibwa. Naawe Robert oli musajja olabikira ddala bulungi, naye mujja kukyuka si mundabika yokka naye n'ebintu ebirala bingi nga byetaaga okuwayigayo ekipya. Bw'oba nga toli mwetoowaze tosobola kuyiga ekyo ekipya kye weetaaga osobole okutambuza obufumbo. Abagereka Zuvia Najinda naye nga yeetabye ku mukolo guno akuutidde abafumbo okukulembeza nga Katonda okwagalananga n'okwogerezeganya okusobola okunyweza obufumbo bwabwe n'okukuliza abaana mu mpisa. Edna ne Robert, mwebale nnyo kutuweesa kitiibwa ekyenkalidde wano. Ffe ng'abazadde kisanyusa okulaba omwana bw'akituukako kino ng'aleese omwami ate nga Edna ye aviiridde ddala waka okubeera mu bufumbo. Sono ekyo kyakulabirako kirungi, naye nga kye nandyagadde maybe okuteekako essira ky'ekyokwagalana. Oba oyagala munno ojja kumufiirira mu ngeri nyingi nnyo. Sono ekyo ekigambo ekyo kwagalana kigambo kikulu ddala. Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga agasse abagole bano abakuutidde okukuliza abaana baabwe mu mbeera ennungi n'okukuuma ekiragaano kye bakoze olwaleero. So this is a commitment for life. Sigenda kutambula mutete wano na presidensi w'ebiya twenty-first era ensonga lwaki lifuwa marriage okusookera ddala Robert and Edina mubeere beesigwa tuwanana two omukama nga awadde abaana okubagunjula mu ddiini ate ne mu mpisa ennungi. Ekyokusatu, mufube okukuma ekitiibwa ky'obufumbo nga buli omu awa munne ekitiibwa ky'obufumbo. Osobola okusaba kkooti okussa envumbo y'ekiseera ku kintu kyonna ekikaayanirwa singa wabeerawo obweraliikirivu nti ekintu ekyo kiyinza okukyusibwakyusibwa ng'omusango tegunnaggwa, nga munnamateeka George Musisiibwa annyonnyola. Oludda lwonna oluli mu musango nga guli mu kkooti naye nga tegunnawulirizibwa oba ali bwe guwulirizibwa naye nga tegunnaggwa, ng'ate olaba ebintu ebiwakanibwa okugeza ettaka bisobola okukyusibwa oba okutundibwa ng'omusango ogwo tegunnaggwa, luyina eddembe okusaba ekiragiro kye bayita temporary injunction, envumbo y'akaseera ekikugira omuntu yenna okukyusakyusa mu mbeera y'ettaka eryo okutuusa nga omusango guwedde oba nga okutuusa nga kkooti emaze okuwa ensala.
Kanisa ya Uganda rebu nawo naye guddemu ekiyongo bira kaongezi ka lero munadini omugundi evukano ni James Dunguru taye yakazibwa ke lya kya pambalasi avudde mulambo enseno. Kanoni James Dunguru taya wafiride nga wakaite banga tono nga ni mchala we Ruth Nambwere Dungu chajazi kiwe mkaku kanisa ya Matters Church Busega mchivuge ekikulu Kampala. Omugenzi kanoni Dungu kusande wede ya dusidwa mudua lironga alimumbera ambidala olechi wade cha mguira. Elinya ilia cha pambalasi ya mukazi wako oleta galeri ya cha pambalasi ya badakola. Luwemba Richard omuku wabade abayambi w'omugenzi kanoni James Dunguru taya ategezeza CBS nti omugenzi afiride mu dwalo lya Paramount mu Kampala era nga abadde atawanyizi obulwadde bwa sukali ne pulesa. Kanoni Dungu amanyiddwa nga kya pambalazi afiride mu dwalo lya Paramount Hospital mwafiride kusawe emu eyakawungezi obulwadde balete bunategereka naye nga abadde asalunzibwa pulesa ne sukali nafuna ripoti gyebagenda tuwa yajja ku Sunday. Oyo ye Richard Wembawu omu kubayambi bambo mugenzi James Dungu. James Dungu chapa mbalasi afiride ku myaka egy'obukulu 83. Azimbya amasinzizo agawerako akoze emirimu gy'ekkanisa nga teyeekaanya era kye kyamuweesa n'ekitiibwa eky'obwa kanoni kyeyafuna olw'obuweereza bwe n'okwewaayo kw'abadde nako mirimu gy'ebyomwoyo naye nga teyakisomerera ng'enkola bw'eba. Mu myaka egy'olukumi olw'enda mu enkaaga James Dungu yatandikawo kampuni y'eddagala gye yatuuma Uganda Kwefuga Africa Industry Limited ng'eno y'ebadde ekola eddagala lya kyapa mbalasi mu bitundu by'e Nateete so ng'era abadde ne kampuni endala nnyingi. Wabaddewo akasattiro ku kyalo Lwankoni mu disitulikiti y'ekyotira ab'ebyobulamu bwe banoonya omulambo gwa bba w'omugenzi Robina Ssentongo Nakasirye eyali omubaka w'ekyotira nga naye ateeberezebwa okuba ng'afudde ekirwadde ekikambwe ekya COVID-19. Eza 20 omwezi guno gwennyini Robina Nakasirye Ssentongo yali omubaka omukyala wa disitulikiti y'ekyotira yaziikibwa ku kyalo Lwankoni ng'era kyategeezebwa nti ekirwadde kya COVID-19 kyekyali kimusse. Katwadde wakaite ennaku mwenda zokka nga Robina Ssentongo amaze okuzikibwa ate bbaawe Ssentongo Joseph naye n'afa. Wabadde wakati mu kitundu kino abasawo byobulambu bwe bazze n'ambyulensi ya Mama Kitovu yennyini ey'omugenzi ne bajjawo omulambo gwa Ssentongo Joseph ne baguteeka mu mmotoka nga baguddusa e Masaka okwongera okwekebejjebwa. Wabadde wakasati era mu ngeri y'emu akalaze nti abatuuze ku kitundu kino batidde nnyo ekirwadde kino era nga amaka gano bageesambye olwo ne bagalekamu abawaka bokka. Wadde wakaite essaawa mbale bubazi nga muganda w'omugenzi Robina Nakasirye Ssentongo yennyini Profesa Dorothy Mukasa nga naye afudde ng'era aziikiddwa ku kyalo ky'e Buwenda mu disitulikiti ey'Bukomansimbi. Abantu abalala babiri olwaleero bakakasiddwa nti bafudde obulwadde bwa COVID-19 nga kaakano abaakafa obulwadde baweze 2005. Alipoota ya ministry y'ebyobulamu ku bulwadde buno era eraze nti waliwo n'abantu abalala 38 abazuuliddwamu olunnabe luno nga kaakano omuwendo gw'abaakazuulwamu olumbulege gutuuse ku bantu 312,281. Mu disitulikiti y'e Kampala mujjiddwamu abalwadde ba COVID-19 194 wa kisaatano mwomu Kabarole 10 Kiruhura 9 Tororo 7 ne disitulikiti endala okuli Kasese Gulu Mubende Luwero Kamwenge Kitagwenda Hoima Mayumbe Amurubundi Bujjo Butalejia Ntungamo Kyankwanzi Ntungamo Wamune Mbale Arua Mbarara Kazo ne Nebbi naze zuuliddwa y'abalwadde. Aine ebyona Emmanuel ayogerera ministry y'ebyobulamu agambye nti abantu 153 basiibuddwa olwaliro nga bawonye olwo abawonye ne bawera nga kaakano abawonye ekirwadde kino basuka mu 1,205. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes w'owulira bino ng'etuuse mu nsi ya Cameroon okwetaba mu mpaka za Pre-Chan-Min Tournament ez'okweteekerateekera empaka za Chani. Empaka za Pre-Chan-Min Tournament zaakubeerawo okuva nga lumu okutuusa nga 7 January 2021 nga zaakwetabwamu ensi nnya okuli Cameroon, Uganda, Niger ne Zambia. Omwogezi wa FUFA Ahmed Hussein nga yatambudde ne ttiimu eno agambye nti abazannyi bonna bali mu mbeera nnungi. Olunaku olwaleero coach amaze okusinkana ababeera mu kakiiko akatekiniko bakkiriza nti no leero teri kutendekebwa okw'abazannyi bajja kutandika ku lunaku olw'enkya era buli omu amuwadde kiki kyeyeetaagisibwa okukola mu tournamenti eno ate nga basuubira nti no bajja kuba bavaayo eno nga balina kye bakoze ate buli omu alina kyafunyemu okusinziira ku mupiira Uganda gwesuubira okuba nga enzannya.
Mpaka za chani za kubera okuvanga 16 January okutuusa nga 7 February 2021 mu Kameruni nga Uganda erimu kibinja chani banatamegwa mpaka ezasembayo aba Morocco wamune Togo ne Rwanda. Mpaka za chani zetabwamu abazanyi boka abazanyi li waka. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga. Emiranga gizzemu okuwulirwa mu nsi ya Croatia. Mutenza gulu w'amaanyi bwayise mu bibuga by'ensi eyo n'alindiggula ebizimbe ku ttaka, emiti gikudde ne layini z'amasannyalaze ne zivaako. Mutenza gulu ono ayugumizza n'amawanga ag'okumuliraano okuli Bosnia, Serbia, Herzegovina wamu ne Austria agaliraanye Croatia. Gavumenti ya Croatia yakakakasa abantu bataano abafiridde mu njege gudde wa kawungeezi kano, wabula omuwendo gw'abafa n'abalumiziddwa mu mutenza gulu ono gusuubirwa okweyongerera ddala. Mu mawulire ag'empona, abalunzi mu nsi ya Russia baleeseewo akapya bakozeeyo bulega amabeere g'ente okuyamba ku nte ezikosebwa ebiseera by'obunyogovu. Russia y'emu ku nsi ezisinga mu bunyogovu bwe gutuuka mu biseera eby'obutiti, era abalunzi bagamba nti ekiseera ekyo bwe kituuka ente nnyingi zikamiza, endala zisigala ku bungi bw'amata olw'embeera y'obudde obunyogovu. Obuleega bw'ente bukoleddwa mu maliba n'ebyoya by'endiga, era okunoonyereza kulaze nti buli nte gye bambazza akaleega kano eyongerako ku bungi bw'amata ne liita bbiri, era ente bw'eyambala akaleega kano esobola n'okuwujjalako mu budde obw'emisana.